Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero nyagadde mbalaga ekimuli ky'enkoma mawanga ekyo. Ekimuli ky'enkoma mawanga kirungi nnyo ku nsonga y'okusika abalongo. Obeera oteekeddwa kigattako eddagala eddala kati osobola okuddira ebikoola bya Namirembe n'ogattako n'ekimuli ky'enkoma mawanga. Bigenda kukuyamba ggwe omukyala omwana omuwala okuteekako abalongo okubeera ng'okyalira ensiko. Oba otandika butandisi oba oyagala kubeera ng'ozikuumirako oba oli mukulu, tunuulira ekimuli ky'enkoma mawanga ekyo kigatte wamu n'ebikoola bya Namirembe. Beera ng'obiyengera mu ngalo, biyengere mu ngalo nga bw'olaba, bigenda kubeera nga bikuyamba okuteekako obuntu obwo mu bwangu. Ekimuli ky'enkoma mawanga kirungi nnyo, kiyambira ddala ku nsonga eyo ey'okusika ey'okuteekako abalongo. Ofuna ebikoola by'eddagala eddala n'ogattamu ebimuli by'enkoma mawanga. Kati nga bw'olaba tuddidde ebimuli by'enkoma mawanga ne tugattamu ebikoola bya Namirembe. Namirembe naye mulungi nnyo mu kusika. Kati bigatte wamu obiyenge nga bw'olabye, beera ng'okwatamu ebyo by'oyenze eno nga bw'osika. Bikwatemu bw'otyo nga bw'olaba eno nga bw'osika. Bigenda kubeera nga bikuyamba okubeera ng'oteekako obuntu obwo oba ng'oteekako abalongo bo ng'omwana omuwala. Abalongo bano bagendako mu bwangu ate naddala bw'okozesa eddagala kati ng'eryo bwe lityo liba lijja kukuyamba. Otuzzi otwo tw'okwatamu otwo tuva mu bukoola tuba tukuyambira ddala, baba bajja kugendako mu bwangu. Ekikulu kya byonna olina okuba nga ky'okola okitegeera, ate oba otandise tandikira ddala. Njagadde nkulage ekimuli ky'enkoma mawanga okigatte wamu n'ebikoola bya Namirembe. Beera ng'obikozesa ku nsonga y'okusika abalongo, bagenda kubeera nga bagendako bwe kityo bwe kiri. Kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku ddagala eryo. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwe bali kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.